ku Ugandan lifestyle amanya nzisiga wa Mauritius mwebale kulaba kosa no kugoberera mujukira ngenaku zo mwezi 17 omwezi ogwokusatu omwaka 12 au twali tuyingira omwaka 12 omwami amanyikiddwa nga Joseph Kibwetele. Joseph Kibwetele yaine kanisa saidi zeyo ekanungu. No, mwalimu awali baze okusaba abawera ddala lusanvu banobona bonna yabateekera omuliro ne bajja era ne bafiiramu. Abamu bavaide bagamba nti alina okubanga naye yeeyokyezaamu. Amawulire we gatwe gafuluma then abalala ne bagamba yadduka. Kale bino munnanga biri we bityo mujjukira nti yagamba zitwandiise endigaze nti ensi egenda tuka ku nkomerero singa tuyingira omwaka gw'12. Bangi nnyo batunda ebyabwe, bangi nnyo bagaba ebyabwe, bangi nnyo bejjako ebyabwe ne basigala mu bbanga. Kati mwattu we tuyingira 12 ne balabanga mu butuufu ensi tesaanyeewo, ensi ekyaliwo. N'anoonya kyabagamba nga takiraba, n'anoonya kyazzaako nga takiraba. Era yeyo plan gye yasobola okukola okakananga abantu olusanvu bonna bonna bajjiridde mu muliro. Emboozi eno yali international, yagenda wala nnyo. TV zonna ezi international zaagikuba era amawulire kwegamba nga gennyamiza ng'ate gawuniikiriza. Olaba abantu just 2 oba 10 bafa mu butuufu ne mugamba nga kingi. Kati twogera ku bantu lusanvu bonna bonna nga bookeddwa mu kanisa. Kale mu 12:14 amawulire gafuluma nga galaga nti Joseph Kibwetele bwato ayinza okuba nga yali mu ggwanga erya Malawi. Wegato gasobola okuba nga gafuluma nga galaga nti omwami oyo ali mu ggwanga erya Malawi. Naye ngera omanyi nti yali musajja tekimugaana kubeera n'abaana. Era bwe kityo omwami amanyikiddwa nga Juvenile Lugambwa. Ono nga kigambibwa nti nno y'omu ku baana ba Kibwetele. Saidi ze ye Luwero nti yali yasimayo entana ng'eno yali agala kuziikamu omwana omulwadde. Muntana eyo yagisima omwana omutabani amuzike muntana nga mulamu kubanga yali mulwadde lwadde. Kati nno ebyo nga biri awo era yagendako saidi zeyo ekyetume zirowe okuli Kirambula ne Watungulu bwatyo n'ateekayo amaka mu bitundu ebyamaka ga mirundi ebiri. Kati abatuuze mu butuufu babadde beekengera nga beekengedde nga bagamba nti omwami ono okuva we yasenga ku kyalo oba ku kitundu yazimba ekikomera nga kiwanvu nga mu butuufu n'oba oyitawo tolina kintu na kimu ky'oyinza kulaba munda nga yeggalireyo munda. Wanonono omu ku boogezi ba poliisi ku saidi zeeyo mu Savannah region amanyikiddwa nga Isaiah Semwogerere agasseeko n'agamba nti ono balina okunoonyereza kwe bagenda okukola okw'amaanyi bamanye ebigendererwa bye na ki kye yali agoba. Kale ye mukyala we basobodde okuba nga bamuyimbula kuba yadda yakwatiddwa ayongere okubannyonnyola ku nteekateeka z'omwami ki ky'abadde planning okukola. Omwami we bayingidde agagambibwa okuba nti makaage mu butuufu basanzeeyo ebidomola ebisibe ng'ekitundu ekitegeerekeka waronono nga waliwo ebinnya ebisimiddwa ng'entaana. Era nga batuuza abo mbagamba nti omwami oyo abamu abadde mukwano gwabwe naye nga n'okuyingira munda oba okukwaniriza oyingire munda nga takukkiriza naye mwamubadde mwenna era abo baakowookoma naye n'agenda munda n'akola ebibye nga mu butuufu tolina ky'osobola kulaba. Kati abakuumaddembe bayingidde ne bakola search era bye basanzeeyo byebyo bye nkunyonnyodde. Basanzeeyo ebinyanya ebintuntu ebiringa entaana era wano eno ne bagamba ekirungi tumuyina
aina okunyonyola n'atubulira yatandika ddi kuvaddi nga yenyigira mu bintu nga bino. Kale omuntu ng'oyo aba wakwegendereza nnyo, kuba otunuulira taata we ebintu byakola oba ekikolwa kye yakola. Era ng'omwami ono kigambibwa okuba nti nno abadde mu myaka oba ali mu myaka 6 plus, kitegeeze nti kati taata we ayinza okuba nga yava nadda mu bulamu bw'ensi myaka 6 plus, naye nga mwattu ebintu byakola byeraliikiriza abantu, beebuuza mu butuufu kati omwami ono tumukolere ki. Bagamba nti ku bintu bibiri, either bagobwe ku kitundu oba sekyo akwatibwe. Teri byakubeerako ng'ayina ayina okuweebwa ekibonerezo, either bamugobe ku kitundu kubanga bo bamweraliikiridde era nga bamutya ku ki kyayinza okuzzaako. Kale ndowooza olaba abazadde mukolera oba musetinga emisingi gy'abaana bammwe nga mu butuufu mifunyo. Gwe n'ozaala abaana ate n'otandika okukola ebikolwa ebyekko, kitegeeza nti nabo bagenda beera mu society nga beekengerwa, ng'abantu bonna bonna babatya ku ki kye bayinza okukola oluvannyuma. Kale katusabe nti omwami oti yalina bigendera bikyamu nnyo kwenkana bya kitaawe, nga ye at least ko mutima gwe mulongoofu mukko nga yali abala kukola byanjawo ku bya kitaawe. Nze Sega wa Mulishi, mwebale kulaba kussa n'okugoberera.